Kugambye muganda wange byonna byoyogera tolimanze okuva we n'ensonyi w'abantu ogulaba abeerawo abeerawo akoye ng'agenda olwebulamu wetukutambuza gaizi mulekerawo okwesiba ku bantu ate omuntu wata tomuzza tomusemberera bw'omutano ogezaako muwulize obulamu bugenda kuba bubifuna mulala oyo atikaduuka muganda wange byagamba byonna talimba buli lwozza omuntu mulamu bwo buli wogezaako muteeka mu billboard zenira wala abantu n'abamu bafunayo ebizibu baagala ndowooza nkwate kubo sisobola ekyo nakimala kati abasigadde twogerera ku masimu nze nate abantu nefuna omwoyo kyenali sisuubira genda ogulire wasani agala kyenali sisuubira ndabika bulungi nabeeranga n'abantu ng'emirembe masirikako sirika oba owulira ng'emirembe siina ng'omukazi nze nga nekyawa naye omuntu wakyanga ku makya n'akuviira ate naddala abantu abatambula mu bulamu bwaffe nga batukoze ebibi nga tulina bye tubatuusizaako toyombanga tolwananga biyu weeyigiriza okubeera ggwe nze sise nali simanyi nsobola okubeera mu maka gano nga ndi bwogwe oba nsobola okubeera mu maka gano nga tuli babiri nze nga manye ennyumba entiisa ne disitayimu sikyayagala emirembe gye nina tugimanyi naawe osooka olaba omukazi ngeze nze nannyirira ekitaaliwo emirembe gyagendanga mu bulamu bwange wabulene gulamu wegwamu amazzi gajon kevin koce andrewbuuni eno ngendo madde njagala wenaaba eweddemu amazzi oba ogenda kaagateeke mu bidomola ziddeeri wano maaso ziba zirabika bubi oba okitegeera ate tokoowa omuntu osobola okuba naye tetugaanye naye tulina kukyusa ngeri ki gye tulina kutambula bunaabo betufunye abapya oba onfuna nina omubi nze sise nali namanyiira omuntu omwana adamu sise nga nkola buli kimu ekisooka nze sise neeguya abantu bandabanga omuntu oba ali obulungi ennyo naye sise neeguya omuntu ali wansi wange njagala nnyo otambula n'abantu abali dawuni okusinga ku nze neeguya nnyo naye bw'osikanga omuntu n'akulemwa muleke atikaduuka wanjigiriza bingi sikyasika muguwa ate nnina emirembe nammwe mundaba ze nabeeranga mu mbeera ng'abantu bonna bannesi bandaba bagamba akazi kakogakagwa naye nga bantu be banywa nga muntu yanywa nabeeranga n'agawala wano ensawo eyange nze bwekomawo ezo simu kubanga eva ndi munkazi eyemanyiza obutaba na sente mu nsawo eyo esimu pini nga bazimanyi agikwata naje nazeesikambulira nazeeweereza oba onfuna naye atikaduuka wayogeranga ebintu ebyo nze nga mmanyi tobeera nabantu ebiseera ebisinga nga muno omukazi akikola atya nga nze simanyi nti abantu baakutama wakigezaako ne balemwa oba onfuna bwebwe obulamu nze njize era gwawakana antikaduuka kyali temukimanyi oyo omukazi alina omutima omulungi alina ebintu byangamba nangamba neddo baakowookoma omuntu mwagale mwekubira amasimu tomuzza mu kamera yo abantu batukoze ebibi olaba muntu ajja buzi najjanga zze kkuyamba naalaba obutakkanya obuli wakati wammwe n'omuntu omu n'agezaako okukozesa obu embeera eyo agezeeko kugamba ebintu bingi byetulabye mu bulamu era nze nava ku bantu ajja ewange ng'ojja mukama bw'akuyamba n'ekusiima ojja kubaawo bwe mba sikusiimye lunaku lumu nnaku bbiri ng'otambula ng'oddewo ate nze munnange byebyo muve ku bantu biyu stop okupretendinga nti omuntu waatali sibaawo bwe munaakiyingiza mu bulamu bwammwe nze sise ng'omutine wangamba bugami buli ate banengeea ebisangosango bye mwanteekako bane nga mpulira obulamu sisobola tambula bwomu nga buli kaseera nze mane okwekengera maneraliikirira naye people siba omutima sooka otunule mu bulamu ne bw'obeera mu bizibu ebingi ebiseera ebisinga okozesa obwongo bwonna okulaba nga okwetaasa mwana adamu bana abisinga ebiseera ebisinga oba nkinyonyole nti ekintu kino naye ekituufu kiri nti antikaduuka oyo antikaduuka lwakuba oyo antikaduuka ndowooza mumulaba azaako mentiga ku positi zange kuba kyendi kyaye kyeyali anjagaliza antikaduuka si mukyala mubi lwakuba some of you mupuliteni mumulaba bulala ye mukyala asobola okugamba ekintu naye ngaekyo kigenda tutuukawo
It was truth. Tula waso tunule, lwachi nesoni wabantu. Lwachi omu tunewageza koko maombula mbwange, simuza. Danya siwa wano, sicho. Omu gaye ya kole anga wano musajja. Na yoma njimwe ya gena nyononye kuchara kuno kona. Nse kuno kuchara watu wa singa tebamanyi. They don't know me. Bala babulabi mtu wa ingila, tebamanyi na first na wogena na obu zambu, mchara wawo yani. Na gamba wano mchara yaji. Sebi asani yali achazimba wano. Chala naja, na pitako, njaga na kumichala wawano, bishibichu, wali baga nasika msanyelazi. Ngandi katini. Ngolono ninomu, omuyeolero kwa hatu ngandi katini. Omukazi na ngamba, ya japunze ngazi kwa abuzanga manyili ya usika. Emu gamba gende yomu, nama kubuli ya nanyini u. Aba atuka wala asanga kubuli, namu mamu gamba yogo iseko, ye mchala wawa, omami wawo gotamani, wesele yochiwa ya liwe. Nenga nyoma ngandi katini. Ngayagala masanyalazi nenga ngama nyawo je maleko muze nokwise ko ngama nyoli mukozi bishirichi naseka kwanga nali mtoni bele chochori bwo wendo sanywa mwana wa damu jatambuzo bula muze sise ngo mtu wa chawa puliranga njagala kufa yati kaduka we male comment zezo zo commentinga sigama nti obacho bachi tambuzo obulamu tv no zibao ne baleta ba presenter ne moza tetubagala wete tumwagala naye aganyabo wabawo mujja mwagala lwampaka obamwagala wete mwaka za bantu basanga wano noga kambele no muntu omuntu nafuna embeera nakujja ko buzi nakulondolereza nenga kutufu ya chakuchana jambula mubo banji betuze tukola nabo ne batusana tuina page za pele watu eli pako naye agala kuvema afuke chochole muze mubalaba naye obulamu busigala butambula kuba womux mwagala okubanga next to chili kitojja kubanganze kwanze nina fever olusi jotaina oyinza okubanganze kuba kuba oli wano wendi oba ufuna byebyo ngenda amanda gatuse sikenda kulona inga tikaduka kiplavi ngibya andi kamama abantu abasinga tamanya tikaduka twevu manya ne twekuba ne twayogerako ne twe commentinga ke bibi ne tukole bibiyo ebitaliyo ne bibiyo naye chamazi tuunzisa tukwata kwanga ye industry ya jisoka mungaji manyi amanyobula mwe kutambula binyi yambuli yangange sawa zino mbifuni bi challenges neenga bwali butawuliriza omaisi times ta de mweze ntalo mwe tuyigira mwe tufunira ka challenge so byebyo sigenda kulwao neenga mwana adamu yasigala mubi so please baby baby yeze manda mwana ange nyeze kola hi Andrew hi hey, hey. Kale katugenda mwebalenyi yes. Said. Never take the police to punch your own. So she tells him down to him. But now I'm under that too. Have a long time of a name, but she was so cut. Mulab. Eh, sorry, I'm going to go. No. I'm going to go. Thank you so much. You comment to what we're going to do. We're going to support you. No, we're going to come on. Yeah.
zekuigita kopi ngenda mumanda ngenda manda amanda gatu sama.